suvuga yona suvuga gafuganti omiyayi yona suvuga yemwana mna Uganda asinzira mu London otukuwe miziki fiona suvuga tujja kubona eje bugya kawo katono ku program ya evening special temu jisuba za wa yusiara gini ke wa yagaliza ngimba zikibu ya gasude radio yo yusiara gini ekuleke de Fiona Nsubuga ku program evening special the X Factor who's the best rapper jangube wo nga Fiona Nsubuga umana li best in London akubulia jengu dewe Kumanya Fiona Nsubuga yatandikira wa Ujja kumanya future plans ze Ujja kumanya chichare medeko up to now kuyo kuimba Ujja kumanya wajari performance ko na wajategeka Nsubuga for evening special wanu ku radio yo Lucia Ragi listen to me now mukulikeyo okuva mbulango tuli ku program marriage in diaspora tuina bachala okuva ebungereza okuva e Roma na wano mu Munich ngatina n'omwami okuva e Sweden tukubaganya birowozo ku bufumbo nga butambula wanu mu Bulaya Mwami Edi Mesanya lakubuza yechibuzo wano. Chitufo mchacha yewe denti obufumbo wapana Uganda babule semubu ya yonu mu Europe. Chitufu. Kakati ya lecho chobe chiriku bachala be Uganda. Kuchikumi. Kuchikumi mchalo mwata chikola. Bambi ya olimbie. Toli mutufu. Toka kanti bachala be Uganda boka. Yeah. Echo chiriku sibuli muntu. Kale tugambe guba mutima gwa muntu. Togamba nti bachala. Guba mutima gwa muntu. Ate bikolo ate kibera anti champi so gugubera mutima gwa muntu kubanga okay. Nebo bera ngononya byanfuno tewera birera muntu ya kuyamba walu bintu ebimu wanje 7 ore bungereza 7 bandanga bintu bino tubijemo akajanja 7 ubana bantu banje sinse tuuliriza 7 nchakala aneti bandanga muchala babla ne twisi 7 tuogere ekintu ekiriyo dala dala kyennyini Namba mubi manyi abachala ku bachala chikumi abafumbirwa oba abagala abantu kulika abachala batano abagalira ddala abachala kyenda mutano agenda emebbali kubanga bbali agenda mutuusa ku point B oba kitegeera kakati abachala bano tuba tuseme Bulaya Kuwe kwa mwenye mwenye wali ulibate. Umuchara wa mprotectinga. Umuchara yike nini nini ya inze mwenye kugamba baganzile. Nara mwenye mwenye kuatako. Ndiyo mwenye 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 mpapula. Na ya tiba okay. Gambi umuchara yike omwani yeye. Umuchara yike wazamu ya date wati ni wati. Nae mkulumizaya. Umuchara yoka kule shincho cho simutegera kubanga. Babo msaji omlala sivolo kuja na kutuwa na kuja kumami wo abadi na webanga yonanga. Yoke ndi wogezi wati na mtuwa na kula biyona. Ulo uza ya kutute asivolo kufuro umuchara. Aiki umuchara aneti. Umuchara aneti. Ganjisebo. Abantu abaere Bulaya ya yeah. Abachala na abami abasinga obungi tebalina budde bukwana sebo era abachala tebalina nabo budde bukwana exactly mufuna tali muntu nnyo ewumula negende eka sebo ogende Uganda olina ebyokukola bingi olina abafamily bangi beyagala okubuuzaako bali babaziika batuwaziika oyagala ogende okubagize sebo kakati Mejukira tino wakaliza akarika mkua nanga tucha asoma Mweke njini umuchara Mweka nonya Ola wakacha ina lavu yo
kuranga mazima gari nti toyina budde bwabasajja kukwana kati noteeka akalenzi kali nokateeka mu ssente bangi ne babaleese olubo batuuseeno abavubuka nabo nga badduka n'abakyala bangi babaleese ne badduka kino ekintu kiri side two ways kiri side yoga abakyala baleeta abaami n'abaami baleeta abakyala olwokuba baagala batuusa ku point b ate bakozesa bakozesa weaknesses abantu ababeera e bulaaya obuzibu bwetulina nti tetulina time yeeroboza mu basajja tetulina time yeeroboza mu bakyala oba nkitegedde kubanga nze kati mukulu bale kati neyereka example nze nina mikolo gyange abakyala betucommunicatinga nabo nakugamba nti munnange nze ndudde e bulaaya mmaze emyaka bwegiti naye kituufu kiri nti njagala kufuna musajja munnayuganda naye annemye okukola ki annemye okufuna bwe ngenda uganda mmalayo omwezi gumu omwezi ogumu nira njagala okukoleramu ate ntya abafere kati mbeera sokini kati olugira bambi omuntu amuguddeko tweyonjala nange netwogera ebigambo ebirungi olina gye nagamba banenafunya omusajja omutuufu ngaakitegedde nti omukyalo no kamulimbirimba omwezi gwali uganda ndabenga omutuukirivu kati gajja eno abamu bamanyira okukuba essimu ngaali mukikula n'omukyala walinaina sirika sirika kino tuli mukukibba bobikowanga orenewing bakiragala nga tulimala mfokyogenda nga tutani kugenda tunonya ebiralaekintu kizibu kubanga toyinza ekintu kijja involuntarily you can take it to the river but you can't force it to kukola ki era ekyo kyoyogedde nti oyinza omuleta n'akulaga n'akufera n'abaga but you cannot open the heart tebikyaliyo ebyenfuna byo bigenze wala kati mukyala aneti bw'ogamba nti tukole contract aba akwonoonera budde kati contract eyo ate omulala nze bannange katiaeyangeaaamba nti omulabe oyo mukaani nti nakiyombekedde kuliranga kinuma bagamba nti mukyala gundi nze mpuliranga mu nzitowa wakitaata kati kino ka kikugambe onookigaana oba onookikkiriza obeera ng'omanyi bannange mu nsomi ekigambo kino kiyinza okunyiza abantu abawuliriza abamu naye nze bammanyidde nti nze njogera direct sikweka amazima gali nti mukyala babula bobeera ng'omanyi nti no baawo oba mukyala wo bannange mu abatuwuliriza nti tosula naye mu nju obakkiriza obagaana si musajjawo kankuddiramu kino mukyala babulabaawo bwonemubeera ngaomuzaddemu abaana abasukka ekkumi naye nga tasula naawe mu nju anseeri nti si musajjawo era si mukyalawo naye kakati ekyo tekinsuza ku muti taata kubanga sikiraba sikirabyeko era bwenzira eka n'atandaga mpulira muli essanyu oba yeetaasa yeetaasize eyo simulabyeko tandaze naye kwetaasa hize human being yeetaase ekituru kwekuleeta mu nju yange ate biki envuyo ne zijja n'akujogeraawo anjogeraawo abeere eyo yeetaase musajja kaakati no mukyala babula etaata bannange mukyala tris ne mukyala anet
Maji sebo. Nzeba nange mwaje chintu chena sala wuku kola. Chitufu chiri inti, benalina akasoka kuje ulaya. Nalisi chaga nila dala iranga cha chitufu, nti umuchara gusa nzo wane ulaya tawasika. Ilato sugula kumuagala. Uwe nsungemu, nti abachara bano baita mwivyo binji, ukusabula fune mpapula. Atecho chiri moku bami, nti narame tuita mwivyo minji, abamu ukufune mpapula. Mwajeka ratono tunabaine mkisa jawe naza, mwaka kande mama wange ya naza. Na ye, jengeze mbira ke mwurai bange ruwela. Jengeze njogira kunana utuwa minja urongaba bari wa aneti wa babula wa tresi. Amazimagali iti echi anse ntufu ya kufuna mchala aye mwuraya, awadeke mwuraya, obari mwuraya ya asano ukuwa siwa. Ero musajja abadde mulaya ye mutufu okuwasa. Mbooza lwaki? Ensonga naye njawo gimanya. Ensonga eri emu nti edi engeri gye mbaddeko e mulaya ntegedde ensi bwe nnyiga. Amazima gali nti omukyala ono naye nge bemufuna n'omukyala naye aba ategedde ensi bwe nnyiga. Fenna tubeera mu bwetaavu. Fena tuwela tuli, sivu kwa gamba tuwela tusomase dua, bulaya itambule itia. Ate chizimu nyo sanga abantu bulaya abali imba. Nemu zango li muyayo utia, abantu bulaya ino mordinga jima kumordinga. Nauti lera bulaya ino. Otia? Kwa gamba, kati ngawa ni wafu watuli wane bulaya e Europe. Ya. Kati wane wafu Sweden, chizimu nyo kwa gamba okuli mamuchana ti, ugaru kwa gubarasi kwa agara. Uwisi uge mtosu ula kufuna mkazi wa akubili. Jiteka. Uwisi tegeira. Katichila chitegeza nti mfuna aneti. Aneti ni mugama ki aneti. Tuna kuwa atagana na aneti na asara nti kuwenda kuwa atagana. Uwa babu uwa Tracy. Amazima gali nti musu ulu kwe ya gali dadali ya dara. Uganga mwenda mbanyesi weyo cha. Akwa kusinga mwogenda Uganda. Nono huza ntino wenda kujewe ulio wa amaro. Adana wa kulabuka. Uduna wa kutu usawano. Akwana ni berisera ni sente. Tukulama simu ulina kukumula gano muki ipinga bize. Uweza senta umuteka kumorembe gano ya baraka kata haka unji. Ati sente zomu uweza za wako ulio asari mvili ya vuka boda boda. That is. Tawafune aneti. Olede amazo kuhisi wakwe changwe. Gwenda agama nti aneti nti wanji nti anseri AB. Nga asobola kugula ticket na Sweden na jano wa Edi. Nga aneti asobola kugula nti Edi ABC. Nga asobola kugula ticket ni nini wa aneti. Elita ala mungu nosavira visa. Elita ala mungu nopereza sente atenge na ugulize gundi nesilikula. Katinza abachara, na wame abali mumbele uge magizi gemba uwa. Katicho tegeza abali evulaya bote bakula. Chwe agalo kutegeza abali evulaya abasajja abali evulaya te bakula. Abasajja abali evulaya bakula. Ne eleti ya dukura kuulila tenka na ne abali. Abali free. Abali free. Kubanga wano, omuku wano, Tracy. Omwani akukula, asona kukula, kubube la mtukutono. Kumugulida niyakunwa, nti ngulida uwa kwa chino, ukulida chino. Na ye Uganda, bili mugu nilio genda anga kuwesta union. No where is a saint. Nti ulimu kudaviliza mtuo. That is. Echitali yu. Program Managing Diaspora tovawo tugenda kuogera kwecho ekyebuzibwa nti obufumbo mu diaspora.